Olunaku olwaleero lisiti eriko abantu abasoba 30. Kitegeeza guno omuwendo gwegasse ku 8 ekyabadde kya Katuuka nga kati kitegeeza omuwendo gusukka mu bantu 10,000. Yadde nga tulina ate abalala be twadocumentinga abasukka mu 10,000 nga bakyaliyo era nga nabo tusaba bakomezebwewo. Abantu bano batukubira amasimu okuva mu makomera, batukubira amasimu oba batusindikira messages okuva mu biyumba bya bakama baabwe oba ku offices gaabwe oba okuva ku deposition centers ez'enjawulo mu Saudi Arabia wamu n'ensi yonna okutwaliza awamu. Abalala ab'enganda zaabwe batutuukira ku offices zaffe ne bajjuza details zaabwe nga bakomplaininga abantu baabwe tebabalabako bababulako, abalala babasiba, abalala bakyalemedde mu biyumba oba ku deportation centers ez'enjawulo yadde nga bamalako contracts zaabwe. Ekirala kyennyamira nnyo ati abantu bano abasinga bagenze okukomezebwawo nga baali babateekako ebisango omuli okubba golodi, omuli okubba ssente, omuli okulwana oba okukuba bakama baabwe simple olw'okuba nga bagezaako okuteekawo embeera ey'enjawulo nga beetaaga baddizibwe ewaka olw'okuba nga baali bamalako dda contracts zaabwe ng'ate bakama baabwe baali bakyagaanye okubazza okwabwobwe. Olwaleero basobye 30 ku lisiti kuliko 34. Kitegeeza baneno beeyongedde ku 8 ababadde bakakomezebwawo. Ng'ate era bwe tukyalinda abalala okuva mu nsi yonna, wali abali mu kuva UAE be tuli mu kudocumentinga, waliwo abali stranded e Iraq ga nabo tukyalinda bakomezebwewo, waliwo abali e Myanmar, waliwo abali e Syria, waliwo abali e Qatar, e Jordan, e Oman, ng'era nabo tukyasabira ddala gavumenti okutuyambako negotiating n'ezo gavumenti gye bali okubanga bakomezebwawo. Tumanyi nti bannayuganda bangi bakyajja ku reception centers ez'enjawulo we wagenda okubeera received. Amakomera ge Saudi tegafaanana ng'amakomera gaffe ag'eno. Abaana abamu basangibwa nga batambula ne batwalibwa mu reception centers ago ge tuyita amakomera. Bwe babeera eyo baba budaabuda ne babawa ebyetaagisa byonna okutuuka bwe baba baprocessinze papers zaabwe. Abaana abamu abasinga basangibwa nga n'empapula eziboogerako tezikyaliwo, tebakyalina passport, tebalina tiketi, so mu kaseera ako nga bakyakola ku ebyo bwe bateekebwa mu reception centers ezo ze tuyita amakomera. So gye bava okujjayo ensonga lwaki abamu mubalaba nga balina luggage zaabwe ez'enjawulo. So abo abakomyewo olwaleero. Process eno okutandika yatugwako nga ministry nga tewali nteekateeka emala. Jjukira nti gavumenti ya Saudi Arabia bw'emala okulangirira nti wabeerewo nti abantu bano basonyiddwa, minisita waffe okuva mu meeting eyo bwe yajja mu Uganda n'informinga cabinet decision eyo. Enteekateeka zonna we ziri, wabaddewo partnerships ez'enjawulo ne International Organization for Migration. We twogera kaakati minisita waffe atwala Labour and Industrial Relations Esther Anyakuni Davinia naye akomawo agenda kukola okulangirira ku lunaku lwa bbalaza wajja kubeerawo olukiiko ku media center olw'amawulire wagenda okukola enteekateeka. Naye ku kyentegeddeko mu nteekateeka eyo mulimu okuba nti abantu bano baba bakomyewo bafune counseling emala. Tulina okudocumentinga n'okuprofilinga abantu abo bonna n'okutegeera gye bali yonna. Jjukira nti abamu bakomawo dda, abamu bakomawo kati, n'abalala bakyadda. Bwe banaaba tumaze okubadocumentinga, tumaze okufuna contacts zaabwe, era omulimu gw'enduko kati kwe kucompilinga comprehensive list ey'abantu abo. Twagala babeere nga bayambibwa n'okubeera integrated, okubawa ekyokukola ekyenjawulo. Abamu bakomawo nga tebalina na nsimbi, tebalina wa kutandikira, bajja kuba nga bayambibwako nga Ministry of Gender ekolagana n'ekitongole ekya International Organization for Migration, ekitongole ky'ensi yonna ekyakkiriziganyizza ne Uganda oluvannyuma olw'enteesaganya zino.